Bino byanjulidwa abasomesa amasomero ga gavumenti agali wansi w'enzikiza z'abakristaayo mu bulabizi bwa Central Buganda abayitiddwa okulaba engeri gye bayinza okuzzaawo omutindo gw'ebyenjigiriza. Kaminsona mu minisitule y'ebyenjigiriza Dr. Daniel Nkada ategeeza ng'omutindo gw'ebyenjigiriza gusse nnyo wansi olw'abasomesa abasuuliddewo gwa Naggamba abali buli ssente za gavumenti n'agamba nti n'abasomesa abaludde ku mirimu gyabwe bakugezesebwanga bazuule oba basobola okusomesa obulungi. Competition tugenda tuleka emabega Bishop our Church of Uganda schools, because these are Church of Uganda schools, tujja kusigaza bizimbe bina tano. Because there is pluralization, we have allowed the private providers to come and assist us in educating our children. They will take all the children. Kati fefani okusasula abasomesa nga tebalina abaana be bakola ki? Kino kigira mu kiseera nga amasomero ga gavumenti agasinga obungi abayizi bagadduseemu olw'ebigambibwa nti tegasomesa bulungi olwo ne beeyunira ag'obwannannyini agambibwa nti gasomesa bulungi. Head teacher abasomesa bo baba batuukayo you are the person responsible. Head teacher, if your teachers are not teaching, we know what is you. Abakulu b'obulabizi bw'e Namirembe bategeeza ng'omutindo gw'ebyenjigiriza mu masomero gaabwe bwe guddiridde nnyo nga nabo bakyusizza enkola nga kati omusomesa anaabasaba omulimu wakusooka kwekebejjebwa n'obubugo bw'amaanyi nga tannaakubibwa mulimu si kulwa nga bamuwa omulimu ate n'ayonona omutindo gwabwe. Teri musomesa agenda kukulosinga kuva wano okudda wali ng'osanga bwe bibadde ng'akasengeejo akaffe nga badde ne babishopu baffe nga tetumaze kulaba bulungi. Ekyo kitegeeza nti bwe muva wano muddeeyo mukole nnyo. Omuwabuzi wa Pulezidenti Museveni ku nsonga z'ebyobufuzi Moses Byaruhanga ng'ono yakigira eminisita y'ebyobufuzi n'amukolera Ameera Kyambadde yeewuunyizza okulaba ng'omusaala gw'abasomesa ba gavumenti munene ddala okusinga ogwabo agali mu masomero g'obwannannyini n'agattako nti ekimu ku bisudde amasomero ga gavumenti lwakubanga teri agavunaanyizibwako. Omusomesa ali mu ssomero lya gavumenti afuna omusaala ogwa waggulu okusinga omusomesa ali mu private. Era ebisinga kino kye mwogerako abasomesa tebalina mayumba gye basulamu gakutwogerako naye ate n'abaprivate nabo bagalina. Abasomesa nabo bakkiriza nkituufu waliwo obundafu mu nsomesa yaabwe ne bakkirizaganya nti bakuteekawo enkola ennuŋŋamu enayamba okusula omutindo mu masomero gaabwe. Ne gyefiirizaamu emyaka ebiri abasomesa ne bagamba gino emyaka ebiri katusomeseze kumpi transport yekka naye nga tugenderera kusitula grades. Mujja kwesanga oluvannyuma lw'emyaka ebiri abaana baweze mu masomero be musobola okugyamu kasente ate mutandika okunogolayo ku ssente naye nga kyetaagisa sacrifice. Tuyize naye tulina okukyusa emitima gyaffe ne tuba nga bituwulidde tugenda bitwala ne tuba nga byetusomye leero bigenda kulabika mu masomero gaffe. Omulabirizi w'obulabirizi bwa Central Buganda Jackson Matovu Ssennyonga alaze obwennyamivu olw'abamu ku basomesa abanyomola ekiragiro kye bwe yabayise ne bagana okujja mu lukuŋŋaana luno lwe yayiseemu n'aweera nkolokooto nga bagenda okubaŋŋanga. Nagenze okulaba nga gamu ku masomero gange ng'abaana bwe bali naye ngamba bano baawa bano era bagenda kungwako katonotono bateeka okungwako. Olukuŋŋaana lw'abasomesa luno lwateekeddwa obulabirizi bwa Central Buganda nga lugendeddemu kuzuula amakubo amalungi aganayamba okuzzaawo omutindo gw'ebyenjigiriza mu masomero agali wansi w'enzikiza y'ekikristaayo. Alosia Sengendo ku WBS TV Empigi.